basenkulu banji babisanga musuwani ne balowooza nti byangu byakufumba naye munnaabwe yabakiikiridde olwaleero akaabidde mu kiyungu Kupije jipenzi penzi kuhuli hati nga muna ange. Tukenda kutuwala kwa mchibozi bozi. Na hengo lina kuhulalilo. Tuwaka kalabili za mchiyungu. Nga kayala katulipu vishi. Yes. Mbami kuwa ni kupije jipenzi penzi. Sinatela tukusa. Na hengo kumrundi guno. Tuli mchiyungu. Jetugeno kumanga tukubira echibozi bozi. Mukicheni. Yes. Mukicheni. Na hengo mugama mtiaba na mkuwa. Na sheka sheka. Salamu alaikum. Mbaseka sivaro no seka ube nala yarombe dua nga jirombera omukulu ave mu ntebe na yenga asala kinyonyi nkoko ayine kinyonyi kya da sala unacho chawi chanagena nga alamiriza kuba ibo impake lintamu nenga yaso ko yo mukulu kuvako just okay baby etuveyo na yenga Ya, vete baby chupa. Omukulu lero. Mulete debuno bwagenda kubanga akola ko bulengera. Buno silver fish. Ngamba buno mukede buno. Nenga mbumanye yo wamubuli eyo. Thank you. By the way, abantu banji. Abantu banji mbadde chi. Bantu babulia. Naye nga cheba njaga obaga, bo muntu ono yali tabwagala. Ngabwe muntu asingira dalo obutayagala. Kana akantu kano halaba. Kaina neri sorirawa bana inalisi bwagala. Nganda abantu kaka kutunjenga kutuneza naku. Nawasinga dalo tyaga na nna mugambo sago jebulia. Ne sawaya kakatishwaga nyu na mama buno mkwano kuvena ko. Eh we njogerera agenda ayigo bulia. Checho tena bagamba nti ebisere bisinga bintu binji bifutayaga na mbula mbwenseno. Naye nga kuwa omuntu obakulwa mkwano go. Osobola okubiyiga zirongazi tabikutta. Okitegeera muri mwe. Mkwano okukozesa binji. Muri mwe. Bali mumpunyira mubi. Mulimu ebintu ebitayigika, mulimu ebintu ebitagalikika, naye nga olw'eki penzi. Okimanyi nti baby wanjigiriza okwagala wrestling, nze nali siyagala nga ne babeera bakuba bannaabwe? Wrestling? Naye ssebo omukulu yalemerako n'agamba nti nedda mukwano. Olina okuyiga kye bayita wrestling, era n'abazanyi ne ngenda ne mbayiga abasinga obungi kati mbamanyi, ba Roman Reigns, bamuyitani? Onayagala kulaba kigwo nayagala kulaba mpira. Ebisere bizinga, man's relationship it's all about sacrifice. Oshitegeere? Ekintu kyotayagala. Bobango sanze munonga akyagala. Osochiwo obudde nawo noyiko kikola ki? Okimanyi nti wayitayagala bintu byakubeera mu kamera. Okitegeera? Ne wagenda okusanga nga najjakawo. Byemu ku bintu byakola ki? Byayagala nga kwasika muguwa naye sibyagala sijja kukunia nebaza mukama nti wagenda oyiga okopinga apu byenjagala nogaa tuba muhabbatina soka tuba mikwano ffe tuzze wano tuli ku mukene bamuyita otya muluzungu silver fish kati lwaki bamuyita silve ate ndaba bwaibwabaeyo anti kati buno bukazi naye okalaba ekaba nga kabisi era olaba nekaba kakazi waniino kaba silver kaliko olwa silver buyamba ki mu abamba buyita small fish buyamba ki kubanga olaba bebi obuntu buno wabunsi bako nesawa yakakati katutuntuse kati okubuggyako omutwe wabunsi bako olina okuggyako ebintu byino bulya buyamba ki mubiri bebi Obuntu buno era ng'ekyennyanja emirimu gye kikola. Naddala eri abaana bulungi nnyo n'omukazi ali olubuto obutako ne ku nsonga ya skini. Bukolera ddala bulungi supu wa mukene tomunyooma anyiriza omuntu n'abeera ng'alabika bulungi.
Ne, Nari sibira wako na bidabide ni kwa mpala Nene, wafawa kazi? Eyo wala Wali ye waguli wala wa ine linya Eyo mu Western UG Anti, anti Wafi muno mtutebudi yu Nande wa mwe district chava, ntuwa manye district chava Rukwingiri Togira kutuonji Rukunjiri Norugani kunjiri Aha Muna batu raba yu no mtu aveyo Sorry, we love you so much. Bagana no kuswazanga baga anti mukene jari. Abere kunjira wa mukene. Mukene tali ye wa mwe. Mukene nisi mulaba angako. Sijia kuni imba. So? Kato mchala nganda. Buri runaku nga sika unogu. Nga sika unogu. Tukati nga mboza. Buchina yobo. Mtuwe anga mtu mila kubi. Bebe mpaguri lako. Mchitege. Kati. Nembu chawa. Nembu chai dadara. Na ya tira bateka tondabande tiri umuntu achasi nze okwa gara mnuzuntu Obu ina amasu, butu nulabuli wewuti Ochimanyi ndi baby, onzijuki zae Watu wali ya bato, mama ina figeruke ya tugere na ngoba figeru nga ni kusomeru Ngambu mkazi, sima ya ya, sika jukira na kutunji Mewa uliriza inzo kuba kajukira Mbiyalinga fumbeche nyanja Mbungabuna kuwa fumbeche nyanja Katimu ni bachi linda nga ni mwala wenga chitokota Nembu polu wa mubi ya jie waka Kujamu biwe ya jia, mbu ya ita mubati, mbu naringizo oguso, mwana naringiro oguso. Katilo kwa nga mbubali wa fumbanga nyengege. Mwana nata niko gamba nga mama ye, mama oguso, nga mama wa mudamu ogwengege, kangoche, onagulia. Mama oguso, ogwengege, nga ye mama uza mamu gamba guso ogwengege. Kubanga jiva fumba, kumbe, omwana mgamba guso ogwamubi. Elachi wejo oje mnange, mbungo mubi ya ingira nga abajira abakola kebi korovero. Wako kagelo, mamu kajukilo, wasima ino. Nenga keko Baba wakamanyi Katono mkene Bebi wange Nde mkujia ke mitui Katono lumara Ngatumu sika Maliba we Tugena kole chinta buli echa katogo Kama mkene netuki Ono mkulu emele yali echa sensi Yali mkene Alti zora Yali toka imi Nzi okuvanga achari mto Emele jituwa kula angaturia Gari matoke Mata Jewali chida. Anga matoke tulira ke memvanga bolumanyi bijanja binyewa bichibyo nakati buno obuntu buno. Nabusange ne kampala kati ngebisere bisinga abantu abafumba. Nga kira yakobensa oyabwe batebate imiride bulungi. Sija kuni imba zebode bwe nachikwatanga. Era nga abantu abamwe batebachikwata na yenga ate bambizi no simba anti obaziba za muntu wa wansi mba nungi. Nayo omuntu ayogera bati abamuntu fukurenso nga. Kati nabo no obuntu bonna. Dora debi nyanja bino biba binji. Okusinzira ku sente bya. Yakola bane mukazi wa Sebale naye ya mtu mambuta. Mu Sebale mu mukweba labala munga bambi. Ezempu tazigana. Naleta buno mukazi nabu mukuba. Amubuze emputa jota jota guze mukene gorese. Naye ngamba de nja bagamba. Omwami yemeye yali awomerwa nyuki. Amatoke. Kati nasanga embere nzigo yokumuyigiriza emmere endala nga akawunga. Naye ensi egunjula era ebintu ebimu bituukawo ne tugenda maaso okubyevuma naye nga bigwawo lwa nsonga ono n'omukyere nga tagwagala. Naye oluvannyuma lw'okuwangangukako n'agenda na n'agenda n'atuukako eyo gye batalya emmere endala lala eyo. Ettooke teririyo. Ettooke lya bbula. Nga n'akawunga kennyini kano akawaita kawano. Tosobola kasangayo. Byanyamba ne bimuyigiriza okulya ku mmere endalalala. Naye nga munaye nze gola banabiranga mu masanda 24/7 ng'ate nze nganza omuntu. Ettooke sirinako obuzibu naye weriiti yali ntama. Njagala nnyo empunga eyo. Naye nantu mu Abaganda amatooke kisaka temugali ya nyo ekiri. Abaganda balya amatooke era Abaganda ba matooke. Tekiringa onosanga omusajja onosanga nti omusoga wa mbooli. Oba nti omunyankole wa ttooke. Nti ate oba abengu
Eastern ba kalo oba chada ebintu ebicho. Kubanga abo nabo munaye wofumbe mmere n'otamutera kebyo kalo chada. Oba omukoze bubi. Naye nze kalo chada. Nze ndi muntu wali wa kawunga. Eganya kawunga kalo awo kumutamirecho nawe okimanyi. Yani akawunga wakanjigiriza bulungi. Ndiba ne kampo mmera. Katolaba nga lwanga tuddunga no mukene taliwo. Oyina engeri gy'ofumba mu nyanyanya n'obusiika bulungi. Yabumpo mera. Yetega kawunga. No chitegera. So wa mikwano. Ha katika da Maria gawane kiki afungi agira kundi yake toke. Ko chirabe nange naika gamba rusu naika. Atenga to basubiza omuntu yena addabu okutukona ko ngatugenda muno na tugenda ko etere toke. Ogenda tandikira ku airport paka njola. Ni chakaluba odina tugira ko ya. Njati teka mu food flask. Njia ko etere toke. Ko gamba tugule food flask. Yes, era kweba. Kwali ya toke. Ba chipenzi penzi omuntu na anade dr Voringa tukone koko namba ya simu 0783034420 WhatsApp enamba iko screen mama utambula eh tukwerenga eto ketujana liyo mvudu frask lija kutuka ko ngari cha yo changari cha buguma burundi so embera yo bwetu kufana na naye baby boy ngovude kulye toke ni kundi ne mukenye waluka kundi kemarinja ka kunyumiza nenga ngamba jaka kunyumiza ngatukola video namba mukauli bate nsoma kasaru mpe muda as katwa ndamula ndi mwamuzi bade nsaka wamma ba mikwano katika nyumiza ba mikwano besi cha kunyumiza mube nyumiza mpuchi wamma ba mikwano nani ngamwendi Musomye nange ngatano baby baby ne bamikwano musomye kagundi kasori kabadao kava Tanzania omusajja kawadde chaani musirikale ati sirika simulo suna omwame bade musirikale no mujasi bana abakube mundu asi mujasi bana omusirikale no mupolisi muganda bibya ukanirawa biona bye ruba kwata mundu ne batuni bakubane tia gas ati waliwo mujasi na agenda musiko ni waba omujasi omusirikale omusirikale yona afande ali aba mujasi wa maje kachoka ma polisi message ne soja ndi ku mu polisi police officer yes police officer oyo ajiatuka afune obuzibu mchala we nurse beyagala wamaze miaka mukaga tafuna mwana officer ne bimusobera bagenda ogena ko mudwaliro officer ne bamugamba nti yaina obuzibu takola ki tazara kati mukubanga tazara mu police yes mu police omwe nyinyi aina mu afande munne chali waranga omanyi nti abafande bisere bisinga babera ne barracks gibasula kati yeranga mukwano gwe nnyo bakola naye atengera mukadde ke kamune ibawe nakwata afande oyo ne ibawe mukwano gwe nga aina abana babiri abalungi namuyita namudira mu ensonga zinamugamba mukyala wange tazara ne badde njagadde at least okole ki Onyambe nze nkusasule ngwe webakene mukyala wange okumala emyezi mukaaga na wasajja basimuka emutu abo naye mbeera oluse kukaka bebi okukuba kukati gwokuyisa kusimuka mutwe mbe omusajja ogambe omusajja munno nti ujiriwa webakene mukyala wange okusimuka mutwe naawe munnange nga bwati awayo kyabbeeyi nga kyabbeeyi yali musawo nansi nga bateesa bulungi nnyo nga ne mukyala bamuliramu nga mukyala naye asikiriza teyagaana kuba yamanya obuzibu bwa bba Bakuzala omusirikale engeri gy'asiiba ku gundi yasimuka omutwe n'omunaasi naye engeri gy'asiiba mu balwadde n'abatabuzi n'abalalu kati naye yasimuka omutwe kubanga olaba oba okozeemu bubi obanga nedda obanga agamba nti abasawo basimuka emikati ng'omusajja akugamba otya kugenda kwebaka n'omusajja obadde tolina kugira mirimu gyabwe lwa nsonga nti buli muntu asobola okusimuka mu mulimu gwe gwakola n'owa boda asimuka n'omutemi w'emiti asimuka ne kondakita ne looya buli omu asimuka mu ngeri kale kampuliza gye biggwera kati oyo gundi oyo mukyala nakkiriza n'oli naye nakkiriza bonna basatu ne bakkaanya era omusajja n'akwata obukadde satu n'abuwa munne ate ng'agenda n'okufuna essanyu kale tugenda ate agenda afuna essanyu naye bamwagalako amazike bafune omwana n'abumuwa ne basayininga bulungi ne bakkaanya olina atwala obukadde bwe busatu mu myezi omukaaga gye bakkiriziganya omukazi ate n'agenda ku mulimu n'asaba ofu ya myezi esatu nga naye ayagala akalakatwe
Munange, ne bakola, Olubuto lwayanga mama. Senta zidde. Olubuto luganye. Chokanga ato kuva mbasa ubalaga nti omwami yaliko obuzibu yatazala nenga omukyala ya ateko kubanga kola ki? Azala. Awo omusajja wagambidde nti wandibawo obuzibu. Nadduka muki? Mukoti. Wawalira musajja munne ye gwe yayita n'ayingiza mu nsonga ze. Amwegayirire nti akole ki? Amulireko mukazi we oboolyawo anakola ki? Anamuwa olubuto katunona alemereddwa. Ye nannyini kizibu. Addukidde mukoti agamba nti ono yali mukazi we n'alya ne ssente ze. Naye nga ye muli alowooza nti ono gwe yakwasa omulimu. Ateekwa kuba yagenda n'abaako bye yeekola naye aleme okuba nga takola ki? Tawa mukazi lubuto ali mukazi wa bwerere kati gwe musango gwamuvunaana. Kati gwe nga gwe genyumiriza akaboozi kange olowooza ani mukyamu? Kati omukyamu by'ono omusajja yakwata omukyala n'amuwaayo. Kulw'ensonga bwobanga olubuto luganye ng'omukyala atazaala n'obukumba kwerima lubaamu ebintu ebibeerawo okusinziira ku pulaani za Katonda. Okitegeera? Ne wabaawo ebintu ebikola ki? Ebintu ebibaawo nga byo Katonda yabipulaaninze. Bwobanga amagi g'omukyala gaweddemu n'obwo omuwendogwe tebategenda mufunisa lubuto, tebategenda mukola lubuto. Okitegeera? So kati ekintu ky'okukwata omukyala n'obuwaayo mbuba mukalakate emyezi omukaaga olubuto olugendamu mulundi ogwo si byagamba nti kati lwetuuse mu makati kansindikeyo kansindikeyo olwongerayo nedda tekiriko gamba nti emirundi enetaano. Okitegeera? Mabegeka otabanyumizaako engeri gye twafunamu olubuto lwokoze olwa Keita nti twali twakwavaayo not accidentally naye kyajja nga tetukisuubira balina omulimu omuntu eyatubuuzizza wo mukomenti nga tugamba nti mwali nga mwakifunamu ki obuzibu? Tetwakifunamu buzibu kulw'ensonga yonna ebeerawo olina okumanya butya bw'ogenda okihandolinga. So ekyali kizze twakyaniriza then ne tukola ki? Ne tubeeramu eyembeera. So kati nga tuzze ku point y'ono omusajja by the way waliwo neyatubuuzizza mbu Fifi ne baby boy mwembi mwali mwali ku kyeya at the same time? Yes wadde nga nze nasookayo but after some little time naye yajja nakola ki? Yes okomawo ne tukomawo netwakomerawo kumu. So kati okudda ku point y'oyo omusajja oyo omusajja vula nkugambye nti yasimu kumutwe tusakwata mukyala onoomuwayo omukyala gw'oyagala gw'otwalanga ekyatika omuwoyo omusajja mukala kati mbafuna olubuto ate n'ekirala n'omukyala oyo naye nja munenja ku lw'ensonga omuntu bw'oba onoonya olubuto ebyennyanja bitabuse tosobola kugamba nti kati ofuneko omusajja omulala mbayajjo kubanga mulimu other means ez'okufunamu olubuto mulimu abantu abagula amazzi okitegeera n'agula buguzi ne bamukuba amazzi that would be better kubanga the moment omukyala neyebaka n'omusajja omulala n'obufumbo bwenyini bwali tebugenda nabeerawo alinatandika okulabanga gwa yamulyamu era katonda yayambi n'aleeta ekintu ekyo kyokuba nti n'olubuto lukoze ki lugani kubanga tebaviiriddemu bwereere kubanga n'omwana eyandizaaliddwa sikiwa nti yandimwagadde okitegeera naye bw'oba omanyi nti obuza amazzi abantu abamu balekera okubeera desperate ekintu bwe kiba kiganye nga mukama akiganye kitegeeza ekintu ekyo kiba tekinnatuusa kaseera kaakyo ba tekiribeera kubanga abasajja bangi n'obeerawo ng'omukyala alina omwana omu ayagala abakyala ayagala abaana abalala n'agala kati abakyala abalala naye olubuto ne lugaana n'amaliriza nga tafunye olaba otya omukyala oyo w'atuuka eri eno gy'omusindise oba gy'oba onsindise ne ntuuka eyo ne nkalakatwa bulungi ne ŋŋaanirayo ogenda kunnenya
chichi kugamba tu. Kugamba na kusinzia sio. Toyo msaji ya simu kuhutu. Ateka toyo mchana na yokuvanga. Aveno neva mukarabata. Atena ndiye msimanye na kuzizo asabye nelivu. Ayagala kugamba. Ateka mchana oyo ojamu nenya chitono lwanso. Njai aizo kuba yali agala kutukiriza chi. Eje oyo. Kusanyisa bawe cha ayagala kutukiriza bachi ayagala. Na yenga na yengero mchala techete zandi bade cha buntu. Yes. Olabo ti obo manyo ti obo msaji ali akupima bwongo. Kade sawa zino bebe nkoyembo mtu akala katofuno lutu. Mba mama kezi kwe. Mbanyo nti tonja gala walingo. Mwishitekezi. Omana wababa aganye mbuda mu. Mwababa uwe nso nga wacha kuzechi. Kwa mulima abantu abataza alila kodala. Kwa katonda na muwa yu mwano huu. Ate mulimu katonda batonda nga. Omuchara ina ejeyo limwe. Yigendo zari. Baka tingeye nso nga yoyo abantu hao. Baino kubanga. Kwa nabo mbibli ya bazale chikerezi. So, mbuni kizando uzolusi weta avisa. Na yo mtu kwata mchalo ba mkara katiba mkara katiba mkara katiba. Ilo msajja ya kala kase nari ya nesente. It was enjoyment. Enjoyment. So he was right. Yes. Same because he. Anyways, viva murumba bobe njini. Viva approaching baso. Ndo was a, I was so happy.